Se fabate sabika bemuita bakafire abesa bikaba batusize wano na yankulinze tata njagala kufumbira toke ngo vuda munda ndayite izalafu masa ngenda kufumbira siri kulabya nakutatu ali musajja mulunji bakubanya abonyaza fabona batusura kumunkenke basingwa maza tabatkuatiranga kwa bana nano imirira no gamba nguba kukwatiro mwana mukasenge kuchitanda batunage kajeka wafurumocha njagala kubuza ukazibwe yafuruma chwa mubulili bwo onabo musajja yetu sabwate liso nojula bwoti nosura kusimu yango jikanka ndaliza yakutoloka kwatia mukazibwe yakutoloka kwatia mubantu bonebe kaze bijunjuru naronda mu mwana wo twagala mazima twagala tulagena katanda ako kaya wala apa kuba ndaba musajja muwanvu yagenda kati awo wenjagalo kulaba tata aji ndi wanofuka mide bwovira munda tata ndwana tulwana katonda wali katonda wali mwenkanya nkulinze tato ja nkutwale tata aji tukulinze fabatesa bikabe muita bakafire ekaze bijujulu hivyo neno nafa abasajja tuli ku bugubi ana wakati obeerawo nga gyoli tebitambula buki bulungi nomalirizange subi liri mu love masse hey abadde nogena na nofuna ye dembe ya week singe naye nakuddamu omanyi abasajja nga obulamu bwabwe kati bwa misinde bwagende erungu janga bayiribya ate katona ine gejja adde ekiranga nayo bayiribya ine gejja kulamu abakazi ekyamazima buli wobaako n'omukazi alinganga akunyigiriza munaye wabaawo w'ekisaali awo eyitambale naye ekisa kyoyo tekibeerera tekibeera naye n'akufuumuula mugenda okuyatatamwe waba yalinganga ku lw'emitiyana nga yatandikira bulenga wuuyo n'agenda ebulaga n'agenda ebuluba kakati mugenda owuuya nga yayingidde emitiyana tawuni ali wabeeredde ne mutonzi wa walagi kati wamaliriza yo nga yingidde enkaaga nkaaga mwetaano egyo emyaka kati nga bivaako n'agenda eyo n'afuna akayumba n'abeera babayitiramu yitire tataamwe nti bannaye tataamwe kati nga yakkiriza abakazi bonna era ng'akubira baana be gogo akubiranga manyoko gyali nti gyali abeereyo ky'ova olaba njala okutegeeza abavubuka yonna gye muli ng'okyayinza mwana wange yinziza ddala yinza kubanga waliwo mukulu muno gw'oyitako nogamba n'okuyinza kwenga kutono so bw'oba okyasobola okuyinza nga n'ensi yonna egamba oyinza yinza olibinnyonnyola abaana kale a fabulous freeman hypermarket maduka gagade kuna member road webali bulungi nnyo nnyini ddala maka gaabwe webasimbe kuli okubeera nga bakuweereza mu Uganda genda okolewo shopping genda osuubule tutunde kimu kimu ne okusuubuza tulina ebintu nokuba manga ag'enjawulo nga nogoli atwogerako ttaka embu yesinga engoye ennungi gye ziri simanya electronics ennungi ziva Dubai weziri sima buli kimu tuchirina atina restaurant ina ne bakery wetuka kuna member opposite Ham shopping grounds.